It is the final channel, be in the know. Mayambala, chisoboka, chisoboke radala, chisoboka. Mayambala, ye ya semba, yari omu, kare, omu kuba semba. Ye, kuba banji ba semba. Omu kuba semba, mukufuga nya, kuba president kutuwa kafamu. Mayambala, chisoboka, omwano we mukone yo na inga pa muzala. Mbalu were yo, jayalondela. Yakuba ko kampeini, ngali kubigere nezimulema no mulema. Avudeo na ateka yo kusaba kwe. Ndiyo musango kwa Bobi Wine. Tiba kugoba yeba gumuwe ajakuoza Mayambala. Mayambala simanyiji ajia milioni abiri. Milioni abiri za Mayambala. Eza Nance Kalembe. Neza Katumba. Tetumanyiji zaava. Kuba abantu bano bala gantino. Tiba ina busobozi ubera na milioni abiri kukash. Kubanga. Bale mwa nokuba kampeni zitegerekeka. Ne Mayambala oyo tawena. Avude yuna agamba. Bobi Wine wabajia yo musango. Koti ebigane yengo muntu eyavuganya asabye alete n'obujulizi obulala obagende maso no musango ogwo. Kwigamba Mayambala atusude dalu. Nitugamba Mayambala abadde atya. Abadde yasirika Katumba oye yamukuba ekikono namujja mu mawulire. Mayambala abadde yasirize naye akomyewo. Kati simanyi. Mwe abafusa abalamuzi katika njogereko ne koti yabo yabantu koti yabantu mulowozo omusango gwa mwe muguwe Mayambala agubawoleze Mayambala ajja kubeera wagenda wangule wane ekintu tugambe Mayambala awangudde omusango kati awo simanyi tuba tuddamu kulonda oba abafuka president katonda akola ebyamagero naye ayinza okukola ekyamagero wano. Kuba mu Uganda waliwe basala alopi omusango ne bamugamba nti osinze era layira Mayambala ajja kuloperawo omusango asinge nga Bobi Wine abivuddemu ne people power agenda alayire ensi yonna yeewuunye nga Mayambala afuse president olw'okuba kooti egambye Mayambala mu butuufu yawangudde omusango era alayire. Ebintu by'okugyayo omusango guno si byangu osaba okugyayo. Supreme Court ne kukiriza kale gujeyo obana ekugana kati Mayambala kasabye nozaja bagamba akale mu muvive munaye Mayambala kagende maso no musango gwamwe kuba fetula bika tetulina milimu Supreme Court yewoza misango chi tetulina milimu mu myaka 5 tuwezo musango gumu olusi no butawoza nitubanga tuli ya sente za bwerere kati mugutulekere guno tuguoze ne Mayambala. Njagala ndoza yo ku musango gwe olaba cheki nino kolebwa Mayambala agende maso no musango oba koti y'abantu musalewo nga muyita ku final channel wano Mayambala it is M versing M. M versing M of course M will win. Mayambala sibitegedde gwabitegedde osobola okunyinyonyolamu Mayambala yazo kuoza oba Mayambala yazo kuoza sikitegeera Mayambala yasaba omusango oba Mayambala yasabide ddala omusango osobola okunyinyonyola mwawo ategeera mangu osobola okubanga okitegedde atategeera mangu era munaye nange era nenkulekyawo ningamba Mayambala ono atasobola kuba campaign ani amulye mabega ani alye mabega wa Mayambala. Is it Mayambala himself asking for the case? Oh, another Mayambala we don't see. Kubanzi. Si manji Mayambala. Si musubira. Tanda bikirango muntu wawezo vuka David kwa akaunti. Nga sobolo buta lafia. Kubanga. Okuvuga nyakwali kula ganti. Javude yon. Si manji na weyaweza mikono. Na ye yale mukuba kampeni. So, it is Mayambala versus Mayambala. Of course Mayambala will win. Nse buwenchi. Daba. Mayambala versus Mayambala. Who is behind Mayambala? And of course Mayambala will win. Zagamba zanera atabuzi. Nange vintabude. Omuntu ya semba. Ataso wala kuwa kampeini. Anawoza atyo musango. Nchipanyi Mayambala lai katanina na busowo zivu kubisa. Babi itachi afi daviti vichi. Umanyi katifinatu wafuse bala muzi. Katingo mla muzi zanero. Omusango. Ngusalo ogwange. Mbunevi waandiko Mayambala. Tasobola kubye waandikira. Kwe gamba Mayambala. Mayambala versus Mayambala. Mayambala will win.
kwegamba omusako guno waliwo mayambala ya gambye alina okuguwangula teri bya gujja. Bobi Wine, Bobi Wine wali okanojja kati politics yafuuka entertainment. Kuba obuyogera politics, entertainment news, politics, celebrity news, byonna byebimu. Sijja kusukawo wano. Tebankuba emboko ku lubuto. Naye gwe manya bumanya, Mayambala alina okuwangula omusango guno. Olaba lubadde terumanyi gy'ali najja. Kati Mayambala agenda kusinga, alayire. Kooti ejja kukola kati yali nansana eyo. Omuntu yasinga omusango. Mufo ky'okuddamu okulonda ne bamugamba genda olayire. Mugenda laba Mayambala nga Katonda akoze ekyamagero nga Mayambala ye tennessee president of Uganda. Nga alayidde nga Bobi Wine ebintu yabitaddemu obusungu n'abivaamu. Ajja kulindako ndowooza. Naye nga Mayambala mumalirivu okuwangula omusango. I'm out. Yola yola, yola yola, zin yola yola. When I were yola, zin yola yola. Tula kungoma njisabola Abampa giraba nyumirwa choka na bazala wa ambasidula Zesu falu balola Abalala na bafulula Bavu gabi baluwa Baneta nirachibaluma Serena mavonya Nkuba vyange ze sigegenya Owe nugu bifa Hankuri ya wanga gonya Atampa giranze wengula Gweneka wa inyonywa Atewe buzi batulia Tunywa tuba mkusasanya Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. When I were yola, zin yola yola. Zikuwa njovu kumutwe ngomo sota nkubye kumutwe Ekampala nasokela katwe nze na chikuwa na koze samutwe Gai njoga, yoga yoga huu Kashi njola, yola yola huu huu Emoto kanyola, bafani dise kayola Rhyme ndunda, atali na majasi wola Abamanyi bapa kurediti, anakopa kwekola editi Angoba soko funepa miti Uganda hipope kuteke kubajeti Oba weza waleti, osa sulofu ne maketi Tuli kusipia kuwa kaseti, abamba gira mba mwero si saketi Yola yola, zin yola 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 yola, zin yola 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 yola, zin yola yola When I were yola, zin yola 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 yola, zin yola yola Obone nambole Sente zione mbenga brand white inga mansa Bosu leti nganangezi white pate zenkuwa Mama fina nga yenzaka mama ulide kagandawa Awa wakizi njolewa njinga wangobi waini Cricket obo nga njikuwa negrovi tene ye unya Zibi iti zisome nga edikeza ntia Kamira chiyola Bebe kulwa chiyola Mama fina chiyola Brown white chiyola Juma seika chiyola Doni zera chiyola Richie gange chiyola Seta bro toto ya chiyola na chi Yola yola, yola yola, zin yola yola.
Yola yola, zen yola yola. When I we yola, zen yola yola. Kula kungo manji sabola Abampa giraba nyumiru achoka na bazala wamba situla Nse supalu balola Abalala na bafulula Bavu gabi baluwa Baneta nirachibaluma Serena mavonya Nkuba vyange nse sigegenya Owe nugu bifa Hankulia wanga konya Atampa giranze wengula Gweneka wainyonywa Atewe buzi batunya Tunya tuba mkusasanya Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. When I we yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. When I we yola, zin yola yola. Aso zikuba njovu kumutwe ngomo sota nkubye kumutwe Ekampala nasokela katwe nze na chikuba na koze samutwe Gai njoga, joga joga huu Kashi njola, njola yola huu huu Emoto kanyola bafani dise kayola Rhyme ntunda atali na majasi wola Abamanyiva paku redditi Anako pagwe kola editi Ango baso kofune pamiti Uganda hip hop kuteke kubajeti Obaweza waleti Osasulofu ne maketi Tulikusiti ya kuba kaseti Abamba gida mba mwero sisa keti Yola yola, zin yola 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 yola, zin yola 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 yola, zin yola yola When I we yola, zin yola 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 yola, zin yola yola Awa wakizincha yola jaga la kube cricket obo nena mbole Sente zione mbenga brand white inga masa Bossy lady inga nangezi white pate zenkuba Mama fina nga yenzaga mama ulide gagandava Awa wakizinjole wanyinga wango biwaini Cricket obo nga njikuwa negura vide neye unya Zibi itinzi some nga edikeza ntia Kamira chiyola Bebe kuru achiyola Mama fina achiyola Brown new white achiyola Juma seika achiyola Donizela achiyola Richie gang achiyola Senta bro, not your jachiyola Na chiii